abampagidde mu bivulu byange okutandikira ekalamba ekalamba nengende ekakumiro nengende ekasambya nengende waffe ekasanda mwebale nnyo mwebalire ddala abantu b'ekalamba bampagira nnyo n'abantu b'ekakumiro nabo bampagira nnyo era banaye temujja kugamba mwe nabuddemu nga ndi mwabo obusente obutonotono nasobola okubufuna zina milioni bili zina ziri milioni munana zina ziri milioni nnya zina ziri milioni bili zina ziri milioni tano ate nga so zikyagenda mu maaso nakulwaliro ngenda bukuya nkya ngende mubende ngenda kukigalira webayita ekiboga mwebale nnyo mwebalire ddala bulazadde ngenkugamba malanga kunyenyenyako malekisimpa zankugamba baba malanga kunyenyenyako ebiddeewo nkugamba malanga kunyenyenyako mama wange nkugamba naawe malanga kunyenyenyako munyenyanga munyenyanga malanga kunyenyenyako malanga kunyenyenyako Muziki mutereko kastiri yaka yunge mudoboze literatori abamu muoganya buoganya banange mwebale okujja katonda yebale okubakuuma mwebale okutuwagira mwebale okuwagira abudunyugunya mwebalire ddala amanyanga bulijjo sabasanyusawire mukabya negwekyalima Oriwa Bara, ¿eh?
I'm gonna go to the hospital.
Yo
Mamá,
I'm not going to be able to do it.